Yes, abango bere abantu ku SM Media ne mikro emirala jonna ku talent ne balala nyera ngeze songo Muhammad. Ndi kukubo ubida ye masaka tuwa nokubira. Tugeza kulaba nga tuwerekera omubiri gwo mugenzi Kapesa. Abada koda mugwanga lye Dubai yakaje mukudeko. Na ye ni the ambulance ye emujje mudwaliro emulago tusenga tuli nayo nengeri jemba anti mbavuga sobola kubanga ati kwa tatukana. Kaka wengambi ateka mbeko wenyimirira tembeli ngamba wa ku update seziba zibira wonga zigenda mu maso budde kwa kaunge ezinga bwinzo okubira ngo bulaba wano wendi ndi ku lugudo oludda e Masaka kumpi kumpi wano nechengera Kapesa omulambo gumaze okubira nga gujibwayo mu gwanika litwalire kulu e Mulago so gugenda bera nga gutwalibwa e Kengera bibere nga bakubaka ekimunye then ate jogenda okujibwa gutwalibwa ebitundu bya seeta awo wagenda bera nga azikibwa ku bijja bya bajjajjabe era agenda kuzikibwa olunaku olw'omukaaga ndi that is tomorrow so abeerenga ebyo byo nga biwedde buli omu asabire munne embeera y'okufa bwetyo bwebeereri naye wano wendi ku kkubo na ndi ku kkubo eriva mu kibuga Kampala ku raundi eyebusega ate nga neyongerayo mu maaso naye so njagala mbeere nga nkulaga nga bwola buli motoka ziyitawo zitambula ezidda e Masaka so tugenda bitundu byekyengera ne kajjaamu kanjiko nga bwoyinza okulaba wano olwo trade ndi okumpi n'emmotoka endala so emmotoka erimu omulambo eri mabega mabega awo gye tulinze ate ebeere nga esembera mbeere nga ngibalaga nti munange mugirabeyo nti yeeyi mu omulambo gwa Kapesa then mbeere nga twolekere waka tujja kwogerako n'abafamire maama taata baganda be Kapesa wapi dale za abaana babiri be batugambye naye nga kubaana abo babiri kuliko omuto ejjo kutwabadde naye ku airport nga bwemwalabye omwana ali myaka ndowooza nga wakati w'esatu n'etaano weewatyo jambo omungi nga bayinza okuba nga olaba abo baka ground yange ndowooza mulaba emmotoka ezo zitambula mpolampola abamanyi obulungi oluguudo luno oluva ebusega mu kibuga Kampala ground y'ebusega ate nga lutambula nga ludda mu bitundu eby'e Masaka ambulensi iyo ngirengere ntuuseeko ya bulaaka eyina ebiwawaatuabanga mugiraba ambulensi tunula emabega mu background yange eyo ambulensi eno baasi ya coach ne emabega wa baasi ambulensi gyemulaba eyo ejja mugenda bbanga mugyetegereza bulungi nnyo yeeyo ambulensi eyo gyolaba eyo eyo empitako eyo ambulensi yerimu omulambo ogwa Kapesa soka mbere nga ate nga ngigoberera mbere nga nyongere kuba updates zonna zonna ezigenda maaso paka enkya mu kuziika kola kimbeera ngu negatako nze Sonko Muhammad ku platforms ez'enjawulo tuli ku lugudo ludda e Masaka tugenda Kyengera webagenda okubeera nga ewa maama wa Kapesa balabe ku mulambo kuba abangi babadde tebakakasa nti Kapesa kitufu yakola kinti yafa so baagala bakakase kuba maama abadde nga bamuvoola bagamba maama omwana omukadde wuuyo yabika omwana w'omulamu so bagenda kubeera nga balaba so munywanyi wange wendi naye wuuno atudde ambasada so kambeere nga nsimbula ekibuka kyange kino ekya pikipiki bajaji box ate mbere nga ngenda maso nokubanga mbawa amawulire bonabo negaseko jabanga ofuna bitu nazo Sonko Muhammad ngoberera tugende maso.